musanvu ziremu, chenda mukaga, kaga munana, atano mubiri. Namba ya kusala mwina kujanja wadeba ausaz. President, omuntu ayagala obuyambi n'okuyambibwa. No ya gawa ita makuwa matufu. Oh ya mkubila kukubizo mugamba. Wekala kuita makuwa matufu genda boyero. Maiza mfumilila nye chikuku samantu. Mfumilila nye omuntu agenda la kuvisiti visa. Tenga company weziliwa na zituwala. Company muzili tanzibi. Neze jangwe wange. Mkukwate kumukono. Chensoko kuyinshuwa inga. Ntifani zisoso nazo joteka mkampani ye. Bwebiba biganye vyo gende boyero. Siku diziwa. Inze nzikiriza, nti simuli muntu ye na apply izo gende uwe, nti ya genda. Wanu bajja kusosola. Baso volo muli mkuso volo kubola. Atenda kubwati nga nende mkona na. Emele mwji na eje uwe, okola interview, oso volo kujita, obo kubwa. Yeah? Oso volo kubwa kuli process ya genda uwe, no kutula tiru, ngo ina kuwe lana Uganda. So, mkakasisa nyomo mbele, eto okoye, obagi kugani. Gusu volo kubola, no gamba, haa. Nizo kumi nani tansi process ni sisi cha yake la gene. Ova process hiyo ni nini kuli take tingo, nusuwa kusanza kwa kuruwate, ova interview na mekuwa kuzita. Biamulo kwa sabi ya mini mwiti nabai kula mikulo lukua kwa kusaba input, siwa chili. Ya mini mwiti nunga kwa na apply kwa mwini mwana na Uganda, raba kwa akure mwana. So na yebuwe, techili 100% ito ya kufu na yo. Nye kakasa nyonti singo mwini mbuga na mwombele, akasente kwa kota demu, kakubi ziwota atike wanechokola. Kati ya kufu nata. Mkubi laku 075-798-6069. Direct tingzaji kwa hata. Nekana. Abantu bagana. Eh. Ndiye mwa usalo kusalo. Eh, asali de dalo mukuru ono mubile la ko demo video yenga no jalo la boro kuto. Eka tisebu tufugana na efa abasikisi ba. Tufugana na efa abasikisi ba. So mbakubiliza okusalo omubili mu contact yinge. Katika kati. Njagalo mbulile bwanera ni abadde mu chomu chamu yabaddo ani yabaddo mutofu. Omchala yava mu gwanga ila yugana nage nokube chenga leso mwami. Na abana bana. Mami yasa abana babiri. Urenso ngati omchala yakomawo. Ate yatukira mwa musajja mulala yadda wabawe. Bawe nange na natimu la abana babiri. Ngaga mati ababana na sibani. So ngati nabo. Tulina problem emu. Abasajja balekeredde nnyo obuvunaanyizibwa bwabwe ng'abasajja. Omukazi woro yagenda ebweru, bwe buli kimu kyonna n'obimukwasa n'obimutikka. Kadaama tekitegeeza kubeera musajja mu maka, basajja bannange. Kadaama tekitegeeza nga gundi mukazi woro asimbula wano agenze ebweru agenze ku kye. Nti olwa yatandise okukwata obuvunaanyizibwa bwa waka, olwo musajja waka. Ne tugenda ne tuba ne generation ya lere ya bavubuka abawasiza abakazi ne bagenda ebwe omusajja ula ku mukazi nti agenze ebwe olunasula obuvunaanyizibwa ebyokuweerera abaana n'okubibla biro olunaabiza ku ki ku mukazi abasajja beerabiridde nnyo obuvunaanyizibwa bwa kyovola abantu biko obwedo kati bw'ebiri oli olulaba nti omwana ono eyamugwe namuzaalamu yagenda ku kye bw'aba akomyewo anafunye musajja mulala asobola n'omukola ekikyamu lwaki expectation is ya badasu ya bibadde bingi alaba ngono mwana mutadde mu senteze ato uli azze senda agenda ku sasanya mulala uluna abulira kubya ninga alaba ntondo ya muteka mu capital kufuna mwoli kajo musomo musomo musali ya basajja ayi basu nene mvunani zimwabwe no kulomoleza ku buli chikucho ndawa noti bakazi kati emu mona kadaba bwa mucha musajja yagala kola basibana ba bya mbioni lwachi Zembira biko nebitazi mauli. Ori musajja rukwa yazala mukadama kadama nagende ewe bwafuna basasanya nyabo nabese ayagala kugo babana waka. Lwacho go babana bayi waka ro kuba mama wabo takuwa de kusende za kuche. Bana abana babo ina kuvunanyizi bwabo. Awe mama tinjo mukaza agenze nakola na iyo kuvunanyizi bwabo babwa musajja kubane waka. Lwacho muchala abantu kila mwaka kamusajja. Ari mukaza asomola kuchusa kirozo. Ngatemu yakomide. Chandeme nchuse chino wazo, te wakua bibi ya liasubi ya. Iye ata mkazi mwudu wachi ya ndigenze kubwaka dama mwuri musaji. Ate nena bide china teka mwuchi. Aya teka mwuchi. Asopanga teka mwuka sendika pasipo. Wani yes, wate wateka mwuka sendika pasipo. Ebanga nyonyo nane neto libara. Awa ya nyonyo. Iye mkazi ni mwomu hodi nge uomu ichi. Mwomu tinde future. Kade musaji wali kichi. Ani mkubuli na mkazi mwomalo kwetu mga kontu mwuo.
Manya waliwo abamukwana batagenda kudda mukwana nti oyo mukagundi. Ekyo kyokka oba omutidde ebiseera by'omumaaso, olwo omutadde eyiza mukisako oba ekisiraani kyo. Oba tomutaasizza oluggya. Ani kubuulira bw'oba tumusobola. Mukitegeere? So omukazi bw'aba agenze ku kyeyo, muve ku bino kubala bonna, muteekamu eza passport, simanyi namuteekamu eza ati. Lwaki tobala baana bakuzaali? Ndo yinza basasula ssente mmeka? Abaana bakuzaali. Bakuzaalidde. N'otuuka n'okutta abaana b'omukazi, n'otuuka n'okutta abaana b'oti omukazi yafunye omusajja omulala. Singa gwe yafunye omusajja omulala, olaba mubenderako n'omukazi n'abeerawo n'otandika okumukwanirako abakasajja abakazi abalala ebbali. Tomulabangako omusajja tebaba na ssente, tebalina kye bayamba bakazi, naye babuulira okuwasa n'okuzaala ebwe. Oba omukazi yandi adisappointiza omusajja ono nga essubi eryo n'abadalina mu kyalo. Ate kati kankubuulire kino, abakazi bano balaba. We yeesitulira agende ku kyeyo, kisooka oba omudisappointize ng'omusajja. Olemereddwa okusitula mukyala wo, olemereddwa okugaggawaza mukyala wo, kubeera buvunaanyizibwa bwaffe ng'abasajja. Mukazi wo okubeera mulamu obulungi aleme kwegomba n'abali ku kyeyo. Naye mukazi wo atuukira okulookeralookera mu maka ago, atandike n'okugoba ku passport, atandike n'okugamba nti owaayo eky'omwange eky'omwami n'omukyala, kosi omukyala aliwo okukubika nakufumbira mmere, watuukira okugamba nti akuleka wagenda yiyo obulamu, kitegeeza oba omudisappointize ng'omusajja. Oba nga gye yaddukidde omusajja yamuzaabuziza nakuja iyi yabasaasiyo byalibinga byayagala. Naye kiba kibi omuntu okutuukira mu maka g'omuntu omulala ng'ate okimanyi wava wano wamu. Obwo wampasa ne kibaaki? Wakyale waffe? Watuukiriza ne nabye wansuubiza? Tulina abaana. Kankubuulire kino, nze kye nnina mu mutwe gwange. Omukazi yenna k'alifuna passport n'alekawo omusajja, obwo bufumbo obuba bufu. Alidda ssebo. Ogenda kwetabula abantu wano? Nze kankubuulire. Simanyi bw'oŋŋamba nti onjagala n'okwata passport ate n'ondeka mu mpeewo y'Uganda n'ogende. Okuba kwagala. Bino ebintu obimanyi nti embeera yebatwala ku kye. Ati dabayo, mu mbeera yonna nze ndabye wano abafumbirwa mu bwavu, neko waali, nze siva ku bba waali, nze siva ku mukyala waali. Nga waali, oba tuba mu bwavu oba tuba ki katubaaba. Tubalaba nga oyinanya n'akuba ekyo n'akomawo ne bakyusa obulamu. Kati kankubuulire kino, omukazi k'alifuna passport akuleke mu nju. Omukwano bwe tukubalira mu percentage osigaza 15 ku 10. Hati ekyo mbadde sikusuubira ki? Abantu obagumya emitima. Teniyo kugumya mitima, mutima bagimenyera Uganda. Kuba waasalira waakulekerewa ni agende. Gwe manya asobola okukola ne decision esinga. Omusajja bamukubye ku mulimu, mulina abaana bataano. Kati kankubuuli, abakyala bano okimanyi bulungi nti tekimera kirowoozo kya bugenda bweru ebiseera ebisinga, bano basajja be baba forcing okukifuna. Kyovala bankugambye nti omukazi w'afunira passport agende ku kyeyo nga omukwano gusigadde 15% waka. Musajja aba amaze okumujooga, muleka mu nnyumba n'amuwasizaako abakazi abalala, abaayagadde baganda be, abaana tabalabirira, be yamusuubiza alemereddwa okubituukiriza. Mukwano waba tewakyala. Abaana bonna abalina omukwano ne bwe bambeera mbi babeera babiri. Wano kyokka buli omu mugaggaali wa Uganda. Gwe lwaki olowooza tebagenda kubyeyo? Gwe oza bamaama baffe baatuzaala ne batata baffe nga baganda. Naye gwe lwaki olowooza tebagamba nti kankulekewo kangende ku kyeyo? Bino omukazi ne bw'abeera nga oli mugagga, kati nze kankubuulire gw'olowooza nti abo abali eyo wagwerebera mbeera. Naye ekibasindiikiriza sungu najoogo ly'abasajja ba wano, nze nnina n'emikwano gyange gye mmanyi giri ku kyeyo nga bapa baabwe basajja b'amaanyi wano, naye nga yagambanze omusajja njagale ne muganda wano, omusajja andeke mu nnyumba agenda asaali n'ebweru andeetera baana, omusajja ankube naga sika bugagga ne ssente buli kimu akibadde akimpa leka ngende neekolerere. Kati munnayuganda kune mwendowooza nti mukyala wange wagenda ku kyeyo oyo kamusibule afuna omulala. Entandikwa y'okutegeera nti omukwano gwo guweddewo, mukazi kasita omulaba ne passport. Nina be mmanyi nga batudde ku mmeeza ne bateesanga omwami n'omukyala. Omwami namukaga genda omule. Era nti ekiteeso wabaawo akireese. Mulimu n'abasajja olwo bakireeta ng'ayagala kuwasa mukazi mulala. Jafunyeyo kashubo n'amutaataaganya naye nagaba ono gwe musomeramu okugenda ku kyeyo agenda kutebuka. Nze nkubuulira nyalite, ssebo lyali ku kyeyo nabo bajja kundulira. Ssebo lyali ku kyeyo nti mbeera mbi eyamuwaliriza okugendayo.
abamu bawalyalizibwa lwa mpisa zammwe embi ze mubayisaamu mu bufumbo. Kano kenjaga kutereezeemu bw'ogamba nti nno omukasi agenda ku kyeyo omukwano gukendeera nga kugwa nawo ati kankubulire si kugenda ku kyeyo omuntu yenna wano omukwano kasita guggwawo ku kyeyo yekyafuuka ekinogero ky'abakyala. Teri agendayo nga omukwano nkubuulira tuka mukyalo mukwano weguli atogera lwaki batukeya ati nebatandika okuweeza message ne ati kankubuulire omuntu ono laba bamuwasa alaba omusajja n'amanya nti talina kaalina talina nebeeyagala ebbanga naye olaba afunye ekirowoozo ky'ogenda ku kyeyo tekiba mu byanfuna andi president beeyagala tebalina baana wafuna abaana obuvunanyizibwa ne bweyongera si buli alina abaana wano nti mugagga ate si buli ebi alina abaana wano nti agenze ku kyeyo ekiba twala ku kyeyo mukwano guba guweddewo obalamu omusajja bwe yakusuubiza nga tabituukiriza obalamu omusajja bwe yali akola yali adde ewaka yali akola ki bw'obalabalamu omukwano nga guweddewo okugenda ku kyeyo kyafuuka kinogero ky'abakazi kati abaali badda mu byala agendako ewasenga simanyi agenzeeko mu kyalo kyo kati agenda muwalamu sema abawalamu baafuuka bakoo baffe kati president weteeke mu kiti ky'abasajja singa kuba musajja omukyala n'agenda ku kyeyo omugambirawo nti tombala ati kati kankubuulire ki kati nze nkubuulira ki mukazi wa iseeni wanga nti agenda ku kyeyo kati wamu kikye sitalinange nga kaluliga yange naye ati sikimugamba era bw'alaba nga ntandise okubaliga ayitoga mu musajja ono mu fyuca yinza okumusuulira eyo era amanyirawo nga ya mukazi wamukati omukwano tekukola ki tekukyaliwo eyinga bwe seetereeza mu biki bye mbadde nkola oyinza n'omugoberako nage kati ate bwe muyambako okumugoberako kugenda manya nange njagala kukola mubi bye mbadde ekituufu kyejiri nze ndabe n'abasajja basapootinga bakazi baabwe ogenda kukiriwa n'omu ofiisi yaffe nekubuuza naye kati ggwe lwaki obadde osapootinga omukazi ono agende ebwe tulabye n'abaavu abali mu mbeera empika babeera n'abaagalwa byagowa ogenda okunoonyereza ekiri emabega waakyo okuddayo mu nyumba bwe baava nga ewasa omukazi omulala naye olina endowooza gy'otaddewo nti omusajja tayinza kugumiikiriza myaka ebiri nga mukyala we taliiwo abasajja baakati bayaanye nkugambye yamuwerekera ne ku kampani buli kimu n'akikolako naye ng'ekituufu ayagala kudda mu bwenzi bwe myaka ebiri abasajja gye bali nga bali bizi gyabwe n'agumiikiriza ati nkubuulira omukazi we yagambako nti yagala genda ku kyeyo owange kati lwaki olwoza tagambanga omukwano weguli omukwano bwe gubaawo byasinza bakazi tebabitunuulira si buli ali wano nti ali bulungi naye kisungusirira ebyo mukazi n'agamba tokwana sirinakagoye sinaki sirinaki otandisekwana bakazi balala otandise n'okujoga n'okufuma ovumya kyobola bantu ava ne mu nyumba nga takusiibudde lwaki watula kusawa akaawo oli mukwano mungi mulimu abasiru ate mwe badabayo mulimu abalogo maye munnaye munebino bibuli kati oyo omulaba akabira ku kisaawo ogenda n'okudda wana uganda nga yali mumaka ga bbaawe naye nga ababooda ne banebyengeri gye bamusombamu olusomba omanyi tebaita okusomba tebasomba mumalaya nkubuulire waliwo abantu abali ali mumaka naye ng'asinga obwamalaya ali ku situiti nze nkubuulire ekyo